Na mungi wa mtu, akede kwa iwakuluti kwa inemirembe, ukuwa unga bajulizi, kababulizi, nkawa gamba biti, Bakakasiddwa, mulimu guwa kuli denjiri, mwela bilizi unu. Mwabizwe na mirembe kitafe mkatonda wiliba fosi kitiru walida. Yakozo mkolo guno, uweda, mulimu guulizi, ajene mchala we, na Bakakasa. Wabula mubaka omulabirizi bwawadde anabakutidde okusigala ku nnono y'okubuulira enjiri era n'abalabula nti singa baseesetuka bakwambulwa ebyambalo bye okwetegereza okukkiriza ku obunywevu mu Kristo obwesigwabo empisa zo era n'okuyigako tukuwa obuyinza okusa okwomuulizi w'enjiri mu bulabirizi bwe nnamirembe mwetegereze kino kwesigalizaffe era n'abalala tubiriranga mugere obuyinza okukuggyako olukusa luno ekiseera kyonna bwe tunaamatiranga nga kyetaagisa. Hii ni walutiko okubuulira bano abakubiriza olabika obulungi okufaanana omulimu gwabwe bayingiridde obudde bwonna obw'emisana oba kiro. Yatukuweereza buli kyonna kibeera ku ddaala lyo lyoliko n'agamba nange n'embuzi z'omuluka batika kugamba zi Ono abakubiriza okutunda ekifaananyi ky'ekkanisa yonna ibalaga saako okubeera ne bawangala nako. Oluvannyuma twogeddeko n'abamu ku babuulizi abakasiddwa ne batubuulira ne batandikirako. Tugenda okutandikirako Katonda ng'atuwadde obuyinza n'obuweereza buno. Njagala nnyo okutandikira ku nsonga y'abavubuka kubanga buli mbeera yonna yonna ereeteddwa mu nsi eno oba mu ggwanga lino eno bitunuulidde nnyo abavubuka. Bwe bibeera binyumo bitunuulidde abavubuka. Ebintu byonna bimuwulira ng'ebisiyaga byonna byonna bitunuuliddwa era bitunuulidde abavubuka. Gwe nosakiddwa Jamiru Mukibi ku lw'amasukkulumu.